Kambena katono naye nsigaze okubeerawo ko ssebo. Obandye kitono naye nsigaze okubeerawo ko dadi. Yesu wange mpulira nkuyaayaanira. Yesu wange ombeerera ekiwummulo. Okubeerawo kwo mwe muva ebyewuunyo. Okubeerawo kwo Mukama mwe njagala mpumulire. Nze nnina enkalamata mu mutima gwange era nkuyaayaanira. Nina enjala n'ennyonta era nkunoonya Mukama. Gye nkoma okulwa mu kubeerawo kwo sigala njagala kuba naawe. Gye nkoma okulwa mu kubeerawo kwo sigala njagala kuba naawe. Yesu gye nkoma okulwa mu kubeerawo kwo sigala njagala kuba naawe. Omutima gwange guyayana, mmeeme yange wammanta. Gye nkoma okulwa mu kubeerawo kwo gye nkoma okwagala kuba naawe. Gye nkoma mpulira nkwetaaga nnyo mukwano gwange. Gye nkoma okulwa mu kubeerawo kwo gye nkoma okwagala okuba naawe. Gye nkoma okulwa mu kubeerawo kwo sigala njagala kuba naawe. Yesu gye nkoma okulwa mu kubeerawo kwo sigala njagala kuba naawe. Gye nkoma taata, gye nkoma nsigala mpamanta gwe mukwano gwange. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano mukwano gw'abangi, tuli wano lwakubeera gwe taata. Mukwano gwaffe tuli wano lwakubeera gwe. Gwalwana entalo ffe ne tuwangula. Tuli wano lwakubeera gwe Yesu. Totweggyako taata. Yesu Kristo yeebazibwe mikwano. Mwasiibye mutya, mwasuze mutya, mugye baleke emirimu. Yeebazibwe nnyo omulokozi waffe Yesu. Amiina. Amannya Favor Max Namujumbi. Yes, ekyoto kyaffe bakiyita Katonda akutula enjegere. Weewaawo Mukama mwesigwa. Amiina, amiina, amiina. Okay. Mwoyo omutukuvu maama nkwaniriza mukwano gwange kabaka w'abakabaka taata. Oyogera mu kigambo ky'ombalumi n'ogamba Katonda omulungi nti abo bonna abakulembera omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Nkwaniriza owambe Mukama kitange munda mu nze onkozese ng'okwagala kwo bwe kuli mukwano gwange Katonda omulungi. Leka nneme kwogera ku ndowooza yange, nneme kwogera kwagala kwange, wabula njogere ekiva gy'oli Yesu mu linnya erya Yesu Kristo omwana ttomu omwoyo wa Mukama otekinge control mu linnya erya Yesu. Wamba omwoyo wa Mukama. Amiina. Tugenda kusooka kusabako. Yes, tujja kuva mu kusaba tuyingireko mu kigambo kitonotono ate tweyongereyo mu linnya erya Yesu ng'omwoyo omutukuvu w'anatuvuga. Kitange omulungi nkwesiga, nkuddiza ekitiibwa, nkuyimusa, nkuwa ekitiibwa n'amatendo. Oli mulungi Mukama, oli mwesigwa, oli w'amaanyi. Nkusinza Mukama kabaka w'abakabaka taata y'ensi. Oli mwesigwa, oli w'amaanyi, oli wa kitiibwa Mukama. Tewali n'omu akwenkana, tewali n'omu akufaanana, tewali n'omu alinga gwe Mukama. Oli muyitirivu kabaka w'abakabaka taata. Osinzibwe nga mpologoma ya Yuda, ogulumizibwe nga kikolo kya Yese, oyimusibwe gwe yali era aliba mukwano gwange kabaka w'abakabaka taata y'ensi. Omwoyo wa Mukama nkussaamu ekitiibwa mukwano gwange. Omwoyo wa Mukama maama gwayalabirira ekkanisa mukwano gwange, gwatuyamba Mukama kitange nannyini gunesi otusindira n'okusinda okutenkanika mukwano gwange. Mukwano gwange kyenva nkwaniriza taata eri buli mukazi, eri obulamu bwange, eri obulamu bw'omukazi oyo, eri obulamu bw'omusajja oyo, eri obulamu bw'omwana oyo Mukama taata gunesi taata eri ekkanisa mukwano gwange.
kwata emitima gyaffe mukama ogyeddize mukama kwata emmeme zaffe ozeddize taata nannyini ggulu n'ensi mukama kyenva nkuyimusa mukama kyenva nkusinza kabaka wabakabaka kyenva nkugulumiza mukwano gwange kyenva nkugulumiza gwe omulungi wange yesu taata tewali n'omu akwenkana mukama tewali n'omu akufaanana mukama oli mulungi mukama oli w'amaanyi mukama oli wa kitiibwa mukama osinga byonna kabaka wabakabaka taata nannyini ggulu n'ensi ddali katonda omulungi katonda omwesiga oli muyitirivu katonda ow'amaanyi kabaka wabakabaka oli musukkirivu taata mukwano gwange nkwagala nnyo yesu mukwano gwange nze nkufiirako taata raboko yeketerebo marabayande mayaraboko yakatereboko yekete mukama oli mwesigwa ddali mukama oli wa kitiibwa taata osinga byonna mukama taata osinga abakyala mukama osinga abaami taata osinga byonna mukama taata byetuyayanira obisinga mayakatakoreboko yekerebo marebo yandaraboko yakate kabaka wabakabaka taata tewali n'omu akwenkana katonda omulungi omusumba omulungi mukama gwe katonda ayina eddoboozi eddungi gwe katonda ayina eddoboozi eggogofu gwe katonda omwesigumiza ebintu ena osinga mukama buli kyonna kabaka wabakabaka taata oyimusibwa osinzibwe mukama ogulumizibwa otenderezibwe buli vivi likuvunamirenga rabooko oyeketerebu yanderebu bwe yatwagala n'owaayo omusaigo bwe yatwagala n'owaayo obulamu bwo mukama ani alinga gwe yesu ani ayinza okutwagala n'atwagala nga gwe tewaliyo mukama kitange kabaka wabakabaka tewali asobola kunnimba nti anjagala okusinga gwe mayeketerebo okuyekerebo yanda mukwano gwange oli muyitirivu mukwano gwange oli musufu mukwano gwange oli w'amaanyi mukwano gwange tewali n'omu akwenkana mukwano gwange naakusinzanga mukwano gwange naakutenderezanga nze n'ennyumba yange tunaaweerezanga gwe kabaka wabakabaka taata oyimusibwe mukama osukkiridde mukama oyitiridde katonda omulungi oyitiridde kabaka wabakabaka taata oli mwesigwa mukama mpologoma ya yuda oli mwesigwa mukwano gwange taata bwe nkwogerako saagala kumaliriza bwe nkwogerako mukama taata nanyu ggulu n'ensi mpulira obulungi obusukkiridde mpulira mukama kitange essanyu eringi taata oli musukkirivu taata oli w'amaanyi mukama oyina omukwano ogwa ddala oyina omukwano omungi ennyo taata nannyini ggulu n'ensi kyenva kuyimusa mukama taata nannyini ggulu n'ensi mukama taata gwe yatufuula mukama bakabona bakatonda gwe yatufuula obwakabaka bwa katonda twali momboze mukama twali b'amawanga taata naye mukama watukuŋŋaanya taata n'otwambula enziina mukama n'otwambaza ekyambalo kyo ffe baani okuyitibwa abaana ba katonda ffe baani okuyitibwa abalonde bwa katonda ffe baani okuyitibwa ekika ekitukuvu rabako yakaterebo mayanderebo mayakoteketekete mukama nkusinza mukama ositulibwe mukama oweebwa ekitiibwa emirembe n'emirembe mukama gwe yali era aliba mukama era gwali kabaka wabakabaka gwe alfa and omega mukama kitange taata ng'osanire taata ng'oli mukulu taata ng'oli wa kitiibwa taata ng'oli mwesigwa nnyo taata ng'oli muyitirivu mukama kabaka wabakabaka nkusitula mukama oli mulungi mukama oli w'amaanyi yesu oli wa kitiibwa mpologoma ya yuda oli mulungi nnyo oli muyitirivu mukama taata nannyini gunesi oli handsome mukama taata mubali handsome mukama tewali akufaanana mayakaterebo koyeketerebo mayanderebo kabaka wabakabaka oli muyitirivu yesu oli muyitirivu gwe yatuwa omwoyo wo mukama taata n'abeera muffe mukama kitange kabaka wabakabaka katonda omulungi ffe baani mukama yenga wayagala nnyo omuntu mukama taata ne bamalayika bakiraba ne bagamba nti omuntu kyeki yandeketerebo bakakaka yesu ng'otwagadde yesu ng'otwagala otwala ekitiibwa otwala amatendo otwale mukama ekitiibwa kyonna nkisitula nga nkiza gy'oli mukama taata kabaka wabakabaka dadi yesu wange mukama naakusinzanga mukama ezzadde lyange linaakusinzanga byonna byompa mukama byonna bikusinze byonna obiyinamu omugabo kabaka wabakabaka byonna mukama bisitulanga mbiza gy'oli mukama ye mukama ng'oli mwesigwa ndiwo yesu mukama kabaka wabakabaka obulamu bwonna bubwo mukama taata nze siina kyennina mukama byonna mbiza gy'oli taata ng'oli muyitirivu taata ng'oli musukkulumu taata ng'oli w'amaanyi taata ng'oli wa muwendo leka eddoboozi lyange likusinzenga leka amaaso gange gakusinzenga leka buli kyonna ekiri ku nze kiyimusenga erinnya lyo mukama
n'ebyo byompa mukama n'ebyo byoleeta raboko yeketerebo mayanderebo riboko yakateketekete leka ekkanisa ekusinze leka Uganda tukusinze leka bannayuganda tukusinze leka ensi yaffe ekusinze leka ebigirimu byonna bikusinze mayakatakarebo yeketebo rebo yanderebo buli vivi livunamire erinnya lyo buli vivi lisinze erinnya lyo buli vivi likuvunamire eby'omunsi mukama ebiri mu nnyanja yanderebo ebiri waggulu mayakarebo yekete mayanderebo mayaraba yarabo yeketekete tukwatenga amateeka ago gagendenga mitima gyaffe gayingirenga mmeme zaffe mayekerebo yande yerebo yandarabaya tuwengayo mukama taata embiri gyaffe mukama taata Katonda omulungi mukama taata saddaaka mukama taata ekusanyusa lali yanderebo mayaga mukama oli muyitirivu mukama emibiri gyaffe taata gikusinzenga mukama ffe tuffe mukama taata bw'obeere mulamu muffe yenga oli musuku lenga oli musukulumu mukama oli mwesigwa mukama tewali n'omu akwenkana Yesu nkukankanira kabaka w'abakabaka emmeme yange ekukankanira Katonda omulungi osaanidde ekitiibwa osaanidde amatendo osaanidde okugulumizibwa mukama taata kusinza ku lw'abantu bonna mukama kusinza ku lwa buli omu kabaka w'abakabaka kusinza ku lw'abavubuka ku lw'abato ku lw'abakadde ku lw'abawere mukama weebale kubanga oyina ekisa ekingi mukama weebale kubanga otulesewo olw'ekigendererwa ekirungi mukama weebale kubanga olina pulaani ennungi gye tuli mukama taata kyenva nkuyimusa mukama kyenva nkusinza kabaka w'abakabaka oli muyitirivu mukama taata onyuma okunyumyako taata onyuma okusomako kabaka w'abakabaka onyuma okwagala Katonda omulungi onyuma okusuuta Katonda omulungi onyuma okuddiza ku ebyo by'oba tuwadde mukama ye ng'oli muyitirivu kabaka w'abakabaka taata onyuma okukkiriza Katonda omulungi onyuma okuwuliriza kabaka w'abakabaka taata onyuma okusinza onyuma mukama taata okugondera mukama kitange ositulibwe oyemusibwe ogulumizibwe nkweteera mukama kabaka w'abakabaka otwala obuyinza otwala ekitiibwa mukama taata I belong to you Father. Yesu wange mukama kitange ndiwo mukama ndiwo kabaka w'abakabaka ndiwo Yesu wange kitange weetere Yesu mu linnya lya Yesu mukwano gwange yingira mu mitima gyaffe yingira mu mmeeme zaffe mukama yingira mu birowoozo byaffe kabaka w'abakabaka tukusinze mazima n'emwoyo mukama wamba emitima gyaffe wamba emmeeme zaffe leka tukukyukire gwe ekigo mukama taata nanyigunesa ekyamaanyi gwe ekigo ekiramu mukama kabaka w'abakabaka taata maaya katerebo koyekerebo raba yanderebo tukukankanira mukama maaso gaffe leka gakukankanire kabaka w'abakabaka mitima gyaffe leka gikukankanire Katonda omulungi ezzadde lyaffe leka likukankanire Katonda omwesigwa baganda baffe leka bakukankanire Katonda omwesigwa abakazi n'abasajja mukama leka bakukankanire taata nanyini kunesi buli kitonde kyonna kikukankanire taata nanyini kunesi kabaka w'abakabaka n'ebyo ebitalina bulamu leka bikukankanire yandarabo koyeketeketerebo yanderebo mayarabo yandakate gwayogeza endogoyi mukama mayakarebo koyeketeketerebo mayenderebo nakulaba mukama taata nanyini gunesi mukama taata bwe wayogeza endogoyi eyo balamu gye yaliko mukama taata ng'agenda okulimira abaana ba Isirayiri yanderebo mukama Katonda omulungi rabaka yeketeketekete mukama wajogeza kabaka w'abakabaka neyogera taata yandakaterebo koyekerebo yanderebo mayarabo yandekerebo yerebo yanderebo yandeketeketeketerebo yande mukama leka tukusinze mukama leka tukukyukire mukama leka ekkanisa ekukyukire leka ekkanisa ekumanye kabaka w'abakabaka taata leka emmeeme zaffe mukama zisinde nga gwe Yesu leka emitima gyaffe gisinde gwe mukama kabaka w'abakabaka obutuukirivu busimba emitima gyaffe taata nanyini ggulu n'ensi obwakabaka busimba emitima gyaffe taata nanyini ebiragiro byo bisimba emitima gyaffe mukama taata ogamba taata nanyini nti onooteeka mukama amateeka ago mu mitima gyaffe Yesu mukama gayingiza emitima gyaffe taata Abagalatiya
Agalatiya 5:22-23 Mukama yingire emitima gyaffe okwagala n'emirembe Mukama bisensere emitima gyaffe otukyuse kubanga ogamba nti emitima gy'abakabaka gyonna giri mu ngalo zo gikyusiza gy'oyagala Kitange sikusaba kintu kirala kyonna Mukama kubanga ogamba mu kigambo kyo nti tusooke tunoonye obwakabaka bwo Mukama n'obutuukirivu bwo ebyo byonna binaatwongerwako Mukama kabaka w'abakabaka taata ogamba mu kigambo kyo Mukama taata obwakabaka bwa Katonda si kwe kulya obw'okunywa Mukama taata yanderebo yakateketeketerebo yanderebo naye obwakabaka bw'Omukama Kitange nannyini gunesi Mukama maanyi Katonda omulungi butuukirivu Mukama simba obutukuvu mitima gyaffe simba obutukuvu mitima gyaffe Mukama kyenva nzija maaso go Mukama aganeenenya taata otusasira otusonyiwe Mukama kabaka w'abakabaka wetutambudde obubi maaso go Mukama taata Katonda omulungi wetukuswaziza Mukama wetuvumaganyisiza erinnya ly'Omukama kabaka w'abakabaka taata tusonyiwe Mukama Kitange nannyini gunesi kowula omusaayi gwo kubanga ogamba mu kigambo kyo Katonda omulungi ti omusaayi gwo gw'endagaano Mukama gwe guyika ku lw'abangi taata olw'ebibi by'abangi Mukama taata ogwe gunaaza Mukama ne gutaleka lufunyiro taata kyenva ngukowoola mitima gyaffe kyenva ngukowoola ndowooza zaffe kyenva ngukowoola maama omwoyo omutukuvu tunaalize ddala Mukama Kitange otutukuze otumalemu empitambi zaffe zonna Mukama ne mu kibi ekikusike Mukama taata longoosa endowooza zaffe Mukama tusobole okufaanana otugamba tubeeremu endowooza eri Mukama ebabeera mu Kristo Mukama eri mu Kristo kabaka w'abakabaka taata ngunensi taata omuyinza ebintu byonna tuula munda muffe Mukama nga bwe wawangula ensi Mukama naffe otuwanguza embiro bino eby'oluvannyuma mu biro bino eby'enkomerero Mukama taata jangu obeere emitima gyaffe Mukama leka tubeere so sensitive Mukama taata ku lw'omwoyo omutukuvu Mukama Mukama tumuwulire mukwano gwange Mukama tumugondere kabaka w'abakabaka tuwulire eddoboozi ly'omukwano gwange taata yogera naffe mu nnimi Mukama Kitange ze tutegeera raboko yeketerebo mayanderebo riboko yakarebo yerebo yande mukwano gwange nkukowoola kabaka w'abakabaka jangu oyingire emitima gyaffe Mukama osonyiwe obutali butuukirivu bwaffe Mukama osonyiwe tukulese Mukama taata osonyiwe wetukuvuddeko Katonda omulungi osonyiwe Mukama Kitange tutagondedde eddoboozi lyo takuwulidde Mukama taata ne tukuba amabega mukwano gwange Kitange ne tutakugondera Mukama tusaasire komyewo gy'oli Mukama osasire tusonyiwe Mukama ogamba mu Isaaya taata titujje gy'oli tutesse Mukama ebibi byaffe Mukama ne bibanga ebigulumivu ne babyerunga omuzira ne babitwakadde nga bendera bina babyerunga ebyendiga mukwano gwange n'ogamba nti we tunagonde tunali ebirungi by'enseno n'ogamba nti naye bwe tunakaluba tunalisibwa n'ekitala kubanga akamwa kwe kakyogedde taata tuganya kitala kutulya mukwano gwange komyewo ku lw'omukyalo oyo komyewo ku lw'omwana oyo Mukama komyewo ku lw'abaana komyewo Mukama ku lw'eggwanga lyaffe Uganda ngomyewo Mukama ku lw'ekkanisa taata omubiri gwe gigusaasaanira komyewo ku lw'omusajja oyo Mukama taata ku lw'abalenzi abo Mukama taata ku lw'abavubuka Mukama tusaasire we twonoonye tusonyiwe Mukama we twonoonye Mukama taata ku lw'abakulembeze sonyiwa ku Mukama taata ku lw'abaweereza Mukama saasira ku lw'ekkanisa yo Mukama tusonyiwe tukuswaziza Mukama taata tuvumaganyisiza erinnya lyo Mukama omwoyo omutukuvu tetukugondedde maama ate nga gwe baatulekera okututeekateeka Mukama taata kabaka w'abakabaka taata nangunensi tukoze emputu Mukama taata tetukuwulidde saba omusaayi gwe gutunaaze Mukama gwe twonoonye Mukama taata twonoonye Mukama ne tukuvaako ne tukuleka Mukama akusaba tusonyiwe olw'obwenzi tusonyiwe olw'obukaba tusonyiwe olw'obusamize tusonyiwe olw'okuvunamira ebifaananyi tusonyiwe Mukama taata nangunensi tukulese Mukama kabaka w'abakabaka ntugondera bakatonda abalala ne tugoberera bakatonda abalala Mukama tusonyiwe olw'obukaba olw'obugwagwa Mukama tusonyiwe Mukama Kitange nannyini gunesi olw'omubugube olw'ebirisiyaga tusonyiwe Mukama wonna we tusobeza n'amaaso gaffe obukaba Mukama okwambala obubi Mukama twesittaza abalala Mukama tusaasire tunaaze n'omusaayi gwo tutukuze n'omusaayi gwo tulongoose Mukama kabaka w'abakabaka taata ngunensi ng'ekisa kye ekingi bwe kiri Mukama taata ngunensi tunaaze n'omusaayi gwo Katonda omulungi tutukuze n'omusaayi gwo kabaka w'abakabaka omuyinza ebintu byonna Mukama taata tukuze emmeeme zaffe tukuze emitima gyaffe kokoola Mukama taata okutujja mu buli mpitambi zonna Mukama taata tugubye ne tugubaasira Mukama taata kabaka w'abakabaka labeko Mukama liri mu mitima gyaffe ng'ate ogamba nti okomawo kuno ne kkanisa taliko bbala newankubadde
bulema mukama kitange newankubadde olufunyiro taata nayigunensi enfunyiro zijjudde emitima gyaffe mukama tujjudde obujja tujjudde amalala mukama okweraga okwepanka byonna bitujjemu byonna bitusumululemu binaalize eddala okubijja mitima gyaffe otulongooseze eddala kabaka wabakabaka mu linnya Yesu Kristo omwana kutamu tufuule omusana gwo kabaka wabakabaka longoosa emitima gyaffe mukama taata nayigunensi tufuule ebibyabe mukama kitange musavingire ebibye bitukula mukama kitange ebibye bitukula mukama taata leka tukusemberere mukama kabaka wabakabaka taata ogamba mukama nti tukunoonye nga bwokyayinzika okulabika mukama kitange n'ogamba nti omubyaleko ebikolwa bye bibi n'oya mukama kitange tatagunensi kabaka wabakabaka kitange tuleke obutali butuukirivu bwaffe mukama bwonna tubulese mukwano gwange tuwe omwoyo watusobozese atunaaze emitima gyaffe atulekeseeyo obutali butuukirivu atukyaye byokyawa atwagaze ebyoyagala mukama tetwagala kwogera bwogezi kumemwa mukama naye nga totumanyi kabaka wabakabaka taata twagala otumanye tubeere mikwano gyo twagala tukutegere mukama kitange nebyoyagala tukwate ebiragiro byo mukama taata era bisimbibwe emitima gyaffe osigukule mukama buli kyotasimba muffe osimbemu emirembe gyo osimbemu okwagalako Bagalatiya 5:22 mukama 23 taata etubulire mu mukwano gwange otusiiga amafuta mukama kitange nayigunensi amafuta go mukama taata kabaka wabakabaka tujuza amafuta ag'obutuukirivu tujuza amafuta ag'ebibala eby'omwoyo tujuza amafuta ag'ebikolwa ebirungi mukama tubeere n'okukkiriza ate tubeere n'ebikolwa ebirungi mukama taata kubanga ogamba nti ebikukkiriza okutaliiko bikolwa mukama kuba kufu taata jangu tusimbemu ebikolwa ebirungi tusimbemu okukkiriza okuliko ebikolwa mukama kabaka wabakabaka taata nayigunensi mukama katonda omwesigwa nannyini eggulu n'ensi Yesu jangu otuyambe tuli kanisa y'omwoyo omutukuvu jangu otuyambe tulokole mukama tuleme okuswaza erinnya lyo tuleme okumaliriza obubi mukama gwe yatandika omulimu omulungi muffe oli mwesigwa okugumaliriza jangu omalirize bulungi jangu otuyambe okumaliriza obulungi mukama tukwetaaga kabaka wabakabaka taata tukwetaaga katonda omulungi mukama tukwetaaga mpologoma ya Yuda mukama nsaba butukuvu na butuukirivu mukama busimbibwe mu mitima mukama kitange busimbibwe mu mmeeme zaffe mukama tusaasire tukwatirwe ekisa tuyambe simba obwakabaka bumuffe mukama kabaka wabakabaka taata tumanye obulungi mukama taata nannyini gunensi obulimu gwe tumanye mukama taata omutango gwe watusasulira katonda omulungi mukama gwe gwempita kabaka wabakabaka gwe gwenkuubula jangu otuyambe mukama katonda omulungi mukama tuleme kujaajamya musaayi gwo tuleme kujaajamya mukama mutango gwe wawaayo wabula tukumanye n'obulungi bwe Yesu kyenva nkoola omwoyo okutuula muffe kusigukula buli kyotasimba muffe omwoyo wa mukama jangu omamire emitima gyaffe omwoyo wa mukama jangu oleeta obumu mu kanisa omwoyo wa mukama jangu ogyewo diversion zonna omulaba esitaani zaleeta okutucyankalanya okututabulanga ekkanisa mukama taata okutujja ku mulamwa mukama taata tugyeemu ennyombo mukama leka otubikulire buli nkwezi omulaba esitaani mukama era otuwe n'amaanyi agazijjirawo ddala mukama tuwangule buli kuteesa kwa mubi mukama taata kabaka wabakabaka nannyini eggulu n'ensi jangu otuyambe mukama taata nannyini eggulu n'ensi ekkanisa ngiwonga mudagano omusaayi gwo nga mmenyaamenya emyoyo gyonna gyonna egibadde girumba ekkanisa ebyoto byonna byonna ebirumba ekkanisa mbiwamu omusaayi gwa Yesu entaana zonna ezibadde zasamye ku lw'ekkanisa nzimenyaamenya nzikutula nzookya omuliro amaanyi gonna agafugira emabega wagyo ng'okya omuliro kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba kabaka wabakabaka katonda omulungi ti buli kisimbe ky'otasimba kirisimbulwa kirisiguukululwa mukama amakomera gonna agatukwata amakomera ag'omwoyo amakomera ag'omubiri gonna ngamenya ngazikiriza mu linnya Yesu Kristo mwana nga Pawulo ne Siira mukama taata kabaka wabakabaka nayigunensi we bajja mu makomera mukama taata n'emisingi gy'amakomera mukama taata n'ogimenyeza ddala mukama taata katonda omulungi naffe jangu omenya amakomera betenta mukama omwoyo gwo gonna ogw'okusiraana omwoyo ogwo gonna ogutuzza emabega omwoyo ogutunafuya mukama taata omwoyo ogw'okekkiriranya mukama taata nayigunensi ne tutambulira mu kibi mukama taata nga twekkiriranya mukama ogwo gusigukula ogujje muffe Jezeberi yenna muyiwako omuliro musigukula okuva muffe musigukula okuva mu ggwanga lyaffe Uganda emyoyo gy'okutamiira emyoyo gy'okunywa enjaga emyoyo gya addiction emyoyo gy'okulya ebisiyaga gisigukula okuva mu Uganda gisigukula okuva mu Bannayuganda gisigukula mu nsi yonna
Tizza amagombe ngisuulako omuliro gwa Katonda, zisuulako bomuli z'eggulu, zisuulako ekibiriti ky'eggulu mu linnya Yesu Kristo omwana Mukama. Leka Mukama Kabaka ozikirize buli ky'otasimba. Katonda omulungi omwesiga ogamba mbiro bino Mukama Taata otufuula omuliro ogwokya, rabaako yeeketeerebo yanderebo nga n'emizimu gyenku kati nkuma omuliro ku mizimu egyo gyonna egy'ebisiyaga, egy'obugwagwa, egy'obukaba, egy'okunywa omwenge, egya accident ngimenya ngikutula ngiteegera masaŋŋanzira, giteegera makubo njookya omuliro ngiwanula ngyasayasa, giteegera mu bbanga ngimenya, Jezeberi n'ebiwala bye n'ebitabani bye byonna mbimenya mbikutula mbyasayasa n'ebyana bye byonna mbitema mbiyuzayuza mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Yesu omwoyo gw'obubi gwonna ngutemaatema ng'okya omuliro, buli kuteesako n'okw'omubi nkufaafaganya Mukama oyogera mu kigambo kyo n'ogamba totoobonebwa balimba Mukama n'olalusa abalogo okyusa ab'amagezi okudda ennyuma Mukama n'osuwaza amagezi gaabwe. Leka otoobonebwa omulimba sitaani bonna obw'ab'ejjenti abateegera mu malwaliro, abateegera ne beefuula abasawo egy'emyongi kuula ngyasayasa ngisiguukulula. Kizza amagombe mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mponga Uganda mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu, mponga Bannayuganda mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu, mponga abaweereza mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu, ekkanisa yonna Mukama omubiri gwe gigusaasanya ngiwonga mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu mu linnya Yesu Kristo omwana Mukama. Leka okuteesaako kulabisibwe, leka okuteesaako kulabisibwe, leka ekigambo kyo kiyingire emitima gyaffe. Leka Mukama omuliro gwo Mukama Kitange Kabaka w'Abakabaka, ennimi z'omuliro gw'Omwoyo Omutukuvu zaake ku ffe Mukama. Taata nannyini gunese munyenye zaffe Mukama ez'obwakabaka bo zaake ku ffe. Kabaka w'Abakabaka tubeere nga twaka Katonda omulungi, Katonda omwesigwa tukufaanane Kabaka w'Abakabaka mu linnya Yesu Kristo omwana Mukama. Tukwate ekigambo kyo era tukitambuliremu. Katonda omulungi bwentyo bwensabye Mukama, kowoola obulungi bwo n'ekisa kyo nga menya emyojo ne gya bakafaya ngizikiriza ndagaano omusaayi gwe Yesu. Abatalina mirimu leka bagifune Mukama Kitange, negunesa abanoonya abaana Mukama leka babafune Mukama Taata, gunesa abanoonya amafuta Mukama Taata, buli omu ageetaaga amafuta go Yesu, obutukuvu n'obutuukirivu bisimbibwe mu ffe mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Abaana bonna mbawonga mu ndagaano omusaayi gwe Yesu, abakyala bafukamidde okuzaala mbawonga mu ndagaano omusaayi gwe Yesu. Kowoola ekisa kyo n'amaanyi go Mukama okumaamira buli muntu yenna, okumaamira abakadde, okumaamira abaana bamulekwa Mukama, mbayimusa mu mikono gyo Katonda omulungi. Ye gwe Taata omuyinza w'ebintu byonna Mukama, Kabaka w'Abakabaka Taata nannyini gunesi Taata w'abamulekwa Mukama Taata, abatayina enfuuzi Mukama basisinkane, bayambe balokole, bayambe abali mu makomera Mukama. Leka omukono gwo ogw'amaanyi gulokole buli muntu yenna, leka omukono gwo ogw'amaanyi gulokole Uganda Mukama. Tuggyeko obuddu Mukama, tuggyeko obusibe Mukama, tuggyeko Taata nannyini gunesi obusamize Mukama Taata, okusinza ebifaananyi Mukama. Tuyambe tukumanye, tukutegeere era tumanye n'amaanyi agali mu gwe Yesu Katonda omulungi, tusobole okusikira obwakabaka obw'omu ggulu obutaggwaawo mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amiina, amiina, amiina. Amen, amiina. Baza omwoyo omutukuvu. Okay, katusomeko ekigambo kya Katonda. Tugenda soma Matayo 6:3. Yes, tugenda kusomako olunyiriri lumu. Alright, Matayo 6:3. Yes, naye musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, era n'ebyo byonna mulibyongerwako. Amiina. Yes, tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe, ebyo byonna agenda kubitwongerako. Sinda nnyo ng'osinda okunoonya obwakabaka bwa Katonda. Amiina. Okay, n'obutuukirivu bwa Katonda, ebisigadde byonna agenda bikwongerako muganda wange. Katonda waffe n'ekiyama kye nazuula nti Mukama Katonda waffe kasita otereera mu layini ye n'omukakasa bulungi nti oteredde naye, talina buzibu bwonna kuwa bintu. Amiina, kuwa birala. Amiina. Kasita obeera ng'omaze okutereera kati ogenda kuva mu bwakabaka bwe. Yes, kubanga tekimugasa okubanga akuwadde ebintu ate n'omalira mu geyeena mu kuzikirira, kubanga agamba nti kigasa ki omuntu okulya ensi yonna n'agimalawo naye n'asuba obulamu obutaggwawo? Tekirina kye kigasa. Mukama waffe yeebazibwe. Ogenda kusomako Yokaana, tugenda kusoma ne Yokaana. Tugendeko mu Yokaana essuula 17 olunyiriri olwokusatu. Buno bwe bulamu obutaggwaawo. Munansonyiwa eddoboozi
banjagala simanyi naye eddoboozi awo we liba likoma ate nze mba mmanyi njogera nnyo naye omwoyo omutukuvu atubeere. Yokaana 17 Yokaana essula 17 olunyiri olwokusatu. Buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera gwe Katonda omu ow'amazima n'oyo gwe watuma Yesu Kristo. Amiina. Agambye atya? Yokaana essula 17 olunyiri olwokusatu. Buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera gwe Katonda omu. Amiina. Ow'amazima n'oyo gwe watuma Yesu Kristo. Amiina. Bwe bulamu obutaggwaawo. Kasita otegeera Katonda omu, Mukama Katonda waffe, Katonda omulamu, n'oyo Katonda omu ow'amazima, ye Katonda ow'amazima. Abalala bonna bali feeke. Amiina. Ali ogwo w'amazima n'oyo gwe yatuma. Amiina. Yesu Kristo. Amiina. Okkiriza Kristo Yesu funa obulamu obutaggwaawo. Kale kyekyo bwe bulamu obuki obutaggwaawo, nti bw'omutegeera oyinza okugamba namutegeera namukkiriza. Mutegeera bwe kusoma ekigambo kye n'okitambuliramu n'okwata ebiragiro bye. Amiina. Kubanga atugamba nti obanga munjagala munaakwatanga ebiki? Ebiragiro byange. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Ku lunaku luli aleme okutwegaana ng'otambulidde mu kkubo eggolokofu. Amiina. Agamba tubeere baaki? Batuukirivu nga kitaffe bw'ali omutuukirivu. Amiina. Ebyo byonna omwoyo omutukuvu yabituyamba, tetubyeteekamu ffekka, so tusaba omwoyo wa Mukama n'atuyamba okubituteekamu. Yes. Tukomaawo. Mukama abawe nnyo omukisa. Mukama abawe nnyo omukisa. Kale munnange gwe atannaba kulokoka nkusaboddemu ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, olunaku olwaleero nze Favor Max Namujumbi nzikiriza gwe Yesu Kristo okubeera omulokozi wange. Sangula amannya gange mu kitabo ekyokufa, ogawandiike mu kitabo eky'abalamu. Bw'oliba oyita abalondebo nange mbeera omu kwabo. Kwebaza Yesu kubanga ondokodde. Amiina. Amiina. Kale mukwano noonye kanisa, saba omwoyo omutukuvu akulungamye ku kanisa ey'amazima. Yes. Eyimiridde ku musingi gwa Katonda omulamu. Amiina. Yes. Amiina. Yesu ojja kubanga weeyongera okumanya Kristo Yesu n'obulungi bwe n'okumutegeera n'amazima ge. Amiina. Kitange omulungi nkwebaza ku lwa bonna b'olokodde kabaka w'abakabaka. Si ffe abalokola wabula gwe atulokola. Ogamba nti si ffe bakulonda wabula gwe watulonda. Otusaawo okubala ebibala n'ebibala byaffe bibeerere emirembe gyonna. Mukwano gwange Yesu b'olokodde bonna Mukama leka obanyweze mu kuteesaako era obasimbe mu magenda gaabwe mu kuyitibwa kwe wabayitira okubeera. Mukama leka kwe baba basimbibwamu nga mbatagulako endagaano zonna ezibadde zibalondoola ez'obukodyo ez'obutaata zonna nziyuza mu linnya Yesu Kristo omwana tulamu n'omusaayi gwa Yesu. Zisazaamu n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Mukama ogamba mu kigambo kino ogamba nti n'endagaano zitwalagana okufa tezirinywera n'okutabagana okutatabagana n'amagombe kuli jjulukuka. Kati ezo endagaano zonna nzijjulula n'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Basimba mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu era mbalangirako obuwanguzi. Mukama kitange banaabeeranga mutwe so si mukira, banaabeeranga waggulu so si wansi. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu mwesabye nga mpita. Omwoyo omutukuvu balungamye ku kkanisa yo ey'amazima. Mukama kitange beeyongere okutegeera n'okumanya mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amiina. Mbaagala nnyo mu linnya erya Yesu. Yesu yasinga okubaagala. Mubeere bulungi. Mukama abawe nnyo omukisa, abakole bulungi mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo okwagala kwayi Katonda okusa ekimu ku mwoyo mutukuvu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe n'emirembe. Amiina. Mukama abawe omukisa.